Obulamu bw'ensi buno bumpi nnyo nga bw'okiwulira. Mukole emirimu gya Allah. Kana akadde Allah akakuwadde, waliwo abakeegomba okujja okutuulako wano tebalina mukisa. Bantu basuze mu ttaka olwaleero, bantu bagenda kufa olwaleero, enkya basule mu ttaka. Mwe temulaba nti ennaku zino okufa kuyitiridde? Buli gurupu RIP inna lillahi, RIP inna lillahi. Kyokka enfa gye bafaamu ennaku zino kibwatukira. Muntu abeera mulamu kati, Haji Magoba yaweereza ne message ku ssaawa 5 ez'ekiro, 5 kitundu mu gurupu emu. Sekabosa abadde anyumiza yonanga nti yampeereza ne vidiyo ekiro, vidiyo ya irimu ekiro. Gwe tugenda oziika enkya afudde olwaleero, bamuyita Haji Umaru, bamuziika nkya ndese. Jo yasuze aweereza abantu vidiyo ya Seekomu, agenda aweereza naye nga vidiyo erimu bannaye. Musonyiwagane, musonyiwe bannammwe, mugenda kufa. Naye olaba omuntu gw'ogenda okuwala n'olwaleero, oyo gw'owalana n'ogaana okusonyiwa, yandibanga yagenda okuyimirira ku jenezayo ng'ekigambo ky'agenda okugamba nti Allahumma ghfir lahu warhamuhu, nga Allah mwagenda oyisiza akusonyiwe, kumba agenda kufa. Era leero afudde, enkya agenda kusula mu ttaka. Bino bya ddala abantu bafa. Kaana kawala kakutusa olwaleero, kaswabula, kamalira ku IU, kakamala mateeka, kabadde kagenda kwanjula omwezi ogujja. Kaana kato myaka 2-3. Mbadde njogera n'abava okuziika, mutaata we mukwano gwo ngaaji Mulaguzi, n'abamu ku bagenda okubavaayo okuziika ngamba nga tuli mu kuvaayo emukono tomutaddeyo. Swabula asuze mu ttaka. Lawyer, kumanya ebintu ebimala obudde ng'ebyo, n'omala emyaka osula mu bitabo, oli ku future yo. Kumbe Allah ga olunaamala bw'oti nkukima. N'okukyalako kukyapendinga, kukyala stroke nika kukyapendinga. Wetwogerera ayingidde ettaka, gyasuze. Kaakano mukombati yako nga bamaze okukatikkira amateeka LDC gy'abadde amaliriza. Kawala kato myaka 2-3, leero mmere ya mvunyu. Tebiriko myaka kati bya ddala, Allah atwala buli kiramu. Omwana yapostinze n'alaga swabulazi kukyala andinneka, wansi n'ateekamu nti gw'obadde bagenda okwanjula tagenda kuddamu kulabikako. Swabulazi kukyala nenaku z'omwezi ne bazisangulamu mwezi gujja. Kyokala kiyinza olemesa badageno omuwasa okufuna omulala. Basiraamu bya ddala, twetereze. Bino bye twebuzaabuza, ndi bize nnyo, manyi nsoma kosi waka. Allah tabimanyi, sawa yo bwetuuka. Wefuule bize mu byensi, wefuule bize mbosoma nnyo, wefuule bize mbutoyina budde, simanyi oli ku future yo. Future esinga kaburi, future esinga baliro, future esinga nga Allah akuwadde jana. Bino ebyensi bitulimba kuyita mbuyisi. Omanyi diguli ze baziyise muno, omanyi PhD ze baziyise nga basoma ebyafo by'omugenzi ne bagamba abadde dokita mu bitabo, PhD Makerere University, ne batikira nga batikira kifo kikalu. Kwano gwangomba mwitanga Makato yamala PhD South Africa, ng'agenda nakola shukuru ambise nga guest speaker, nangamba ngenda kati South Africa bantikire nkomewo tukole omukolo. Abasala kukyerise mmaruka n'enyiga, babatikire ne batuka kulinnya lye nga basoma erinnya lye Makato. Yali lecturer kwayo Makato, yali asoma na gatu kiweemu second za 3. Tweombeke tumusabire nga PhD yingira ttaka. Bino bya ddala, munawo education wepanka ate mu Luganda. Education ate Luganda mutubulira nawe nebe changa sobera Makerere, sobera nobuza kosi jakora bikosi kosi. Education nnungi, mujihagare n'abali mu business mukyuse muddemu education. So mumbeera bwetyo bana ebya ddala.
obulamu bwensi buno Allah bal tu'thiruna al hayata dunya, abantu obulamu bonna babuwadde ensi, abantu obulamu bonna babuwadde ensi. Twabadde ekalisi zonga tuziikaji magoba ngamba akadunia kano katulimba omugagga tumulese wano omugagga gokuwa bwechi zimbe eche chama guma na katu chikuwa demo mwezi mwezi kumugoka ne wallahi Allah ya chumuleseza teyaru wade onu kutuku endo zikencha na ye teyaru wade proshe zebu zao ne kuba kana kawalaka alika maze kwa yuna kukato kawalaka to na ku Allah na atuara pakusimu ya enda wabancha kainamu abaka ambikira nga iyi mungu otwala baganda bange tukoze sebiseera Allah byatuwadde mu bulamu bwensi ebyokufa bya ddala abantu bafa tebiri kasoma Allah abajja mu muzi universities nga necha abaddage na kusoma ne bamusanga mbuliri nga akutu sagenze aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada Allah gamba wonawe muri okufa kugenda basangayo ne munabera mbikomera ibifanana bitia gete ezifanana zitia byaddala abavuka abatonga bafa abasajja abakulu nga bafa abantu bebitibwa nga bafa baganda banga bebitibwa okufa kwa ddala fena tugenda kufa eyo genzo otya nsaba tukoyisa omukisa Allah gwatu wade tulongose abantu bentunulya wano mwe nabasinga twakula maso ga Allah kubanga ne bitabo tubirina ebitabo tubirina buli chokola chonna kiwandikibwa emyaka gyo busiramu emikuru twajiweza aba bachara na abami abawola na abalenzi fenna emyaka twajituusa mutamuzise kuba obiba mwe kana katoka alika soma kumbogo college ebuzo ne bikomaonga yasinze ne bamuwa government wano wenyine agenda kusoma busawo buzo bigenda okudda gagobadde ku government atenga ye mufu abadde ino okujja okusoma wano atenga ye mufu chokanga ato bya senior 6 akola zi BCM ayagala busawo bamuwadde chokate yafudde abantu bafa ate Allah obonero bokufa bututekako bino twawula nfa naye nga tusigala bagamba afudde afudde kitegeeza ki afudde kitegeeza nti afudde taatawe okusigalanga afudde omwami we okusigalanga semwandu afudde mukyala we okusigalanga namwandu afudde abaana b'okubanga bamulekwa afudde nyumba y'okusigalanga kifurukwa afudde bifuga ne bateekawo ekidaala nga kyo kidaala budaazi kibaddeko wano nekidaalako nekigendao nekya bwatyo Allah bwatwala buli mwaka abaako batwala buli mwaka abaako batwala buli mwezi abaako batwala ate wabaawo baleeta kati okufa kwono swabula ne tumuziika n'aziikibwa olwaleero n'asula mu kinnya ate waliwo azaaliddwa eno babadde bakaaba ng'ate eno waliwo abasanyuka azadde akaana kafaananyi taate waako kifaananyi anko waakyo omwana afaananye neiba buli muntu afaananya gwayagala so buli mukufa kwa buli kuzalibwa kwa muntu waba wafa buli kufa kwa muntu waba ate buli runaku orucha waba wakusabira okufa shekhe buli runaku orufa oruyita waba wakusabira okufa mwali munsi kali gwatunde sanda kusabira kulamuka atunde sanda katibanga yoruwe nkole ya tani sawa tunde kesi bara bendo zanga abantu kesi wazigula wala katibanga yende baba booking ila dara agenda mudua lirojo neri ya manyi nara wa muntu wa bajanja wana waga bandaganda wangi wakutu kate mwampisa ako business uwendi nabara gili ya wako yani namba na ajireka bana abali yogubi nyaba agaru kufa ya nonya business wali ya nkubile simu swaba siri musidamu na ye nkuforo winga badensa ba uiteko wanemura go katono nyo nge wakakande badde nkwagala muswaba ndoza temusosola nze siri musiramu naye nkwetaaga ninga kani ndo musajja agamba ki oba yagala kusiramuka ntukawo atumiza awe mmere yawe mujimanya tewakiria bulungi awo emmere amalo jireta anga mu musiramu kyemba de nkusaba na ulide wakava ku kaba ajita kaba wakava ku kaba ati bangamba abava kaba bwe basome sala katonda ajulira badde nsaba ompe ku sala mu business ya Katonda asumurule ninga omusajja ono yandibanga Allah ajja kuyisiza oku kudduweyo Allah asumurule ne muga business eri watwambuke yantwala mu makensi nga mangi
nemuga muganda wange esala njisaba kiro kubira kiro nga gwe njisaba wekwata gwe kakati mumbeera bwetyo. Abantu batusabira kufa buli olukya baagala tugende eri Allah buli sawa atunda esanda yagalofe atunda kesa yagalofe bana batema mamotoka namusajja ange tero mujumisa mumitayu tero mugana eka timbulira amazima business wegano osabaki sa accident bana batema mamotoka wallahi bagatemanga mulimu n'omusaayi. Njagala mutunulire enfa munnaffe yafudde olwalira akatambi akabadde katambula kemulengedde ku social media enfa munnaffe oyo enfa gyafudde gwenzo gyegomba tutambulira mukufa gwe nabokwewala nabogamba nti nja kwewala kukunoonya aina matakunu wanawoli ya atibikum Allahu jamia Allah jabano nyawe muri musajja watu wakedde kumacha mukalabika sajja kanyirivu katadeko netai kama skin kavuga karoza kagenda kunonya riziki motoka yako mpya UBQ kavuga karoza kagenda kunonya riziki chokano oli abadde avuga kutasa bulamu kumbe Allah mgekera kumacha wabulagwe nyagalo sigalengo oli mulamu wabulanjagalo ogwira ono gwato sigalengo oli mulamu chimaruka ne chimugwira muloza afudachi oyo oye byenda tebivodem komanyo kunyige byenda nebita mukamwa mukamwa abantu bafa twawula nfaseeka nenga fenna tugenda kufa temwagala bya kufa nenga bya ddala musiba mubaziika bawala batonga mmwe banyiriranga mmwe nabo basiga bunonga mmwe nateka ku lipstick nebutamala nafune broker nebutamala nafune nyanya nanyigira kuno nebutamala nafuna tomato sauce nanyiga oli nabira nemimwa yamudugavu nanga musinga nemimwa nga memyofu nozolewe mfana nayi ngamudugavu nga sunnayo nenga wali mami myofu nana niko kubanga akakorwa bwati aina mata kuno wanawe munala banayo reti yokufei abantu bafakati abantu bayitiridde okufa buli sawa buli grupu jogenda mu inna nabi grupu kuno ngoba bimeka ne buli wogenda otano okubikura kati RIP inna lillahi RIP inna lillahi ate buli abikawoza nabadde kona yekuro yangambye bwati kati walo hajat mkwano wa mtajat chiboa na mtu temaka mu Ramadhani yenu na ewedde na ya wadanga manti bawe onavo kufakati bawe ya murabi eke guro neba nyumia na oku nyumia neba ukana ye na agenda okufa kwa dara paseka bafe bagenda mpora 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 ogeno kulia seka ankata ogeno kulia seka gundi buheba tu mugena kulia baseka benja uro olidente usama na abadde wano sija kwegereza ako nyo kufa ahuyenete usama abadde wano olidente muwadana yako zechi akutuse olidente abantu bafa baganda wange tulongose تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا الله تبارك الذي يوكنا الله واتتيبوا akolachi khalaka almauta yatondo kufa walhaya tibitonde bya Allah byombi yasoka na kufa yatondo kufa walhaya no buram liyabiluwana ruacha bitonda atugezese arabe asinzire kwabu arabe ani akore emirimu emitufu emirungi Allah tayagala bunji ayagala mirungi quality ayagala okore ebintu nga birungi subhanahu wa ta'ala nino osale swala basala basalanga ezitali swala zaabwe basala basubula abantu embeera gye baliko waliwo abali wano basoma ne basomera ku shiriki mama we gwe yamuwa nga mu university ajja shiriki gwajuza bwabagenda mbibuzo nakola shiriki bwabagenda muzino test zemukola shiriki basiramu byaddala tulongose obulamu bumpi tokeche unyisa byonna n'obibeera byonna n'obifuna byonna n'obikunganya bikutwalidde obudde bungi n'onzi kango obirese ng'ekyobugagga kyogeze nakyo bipamba mu matuna mu nnyindo byonna ng'obikunganyiza n'osoma olwanirira first class ninofuna first class gy'olwanirira tuziika abantu ne basoma ebyafo by'omugenzi n'okwatane ku mutwe musajja gwe mulaba ono ng'amasomero gonna gatandikiddemu obulya international good international nowuliranga wano we yasomerako university degree yagifusobera Makerere University
masters in agenda Oxford University, a PhD in ajimala mu Cambridge University, ngowulira university PhD nenga byonna Allah tayagala kumanya biwunzikidde mu kasonda kamwana Adam nakuteeka rubabuti kaburi takalino limiza abantu ebitiibwa biri wansaho ebitiibwa biri wansaho irimu eri wansaho esente ziri wansaho ababadde bazirina ziri wansaho Kurani eri wansaho abantu abali bagisoma bali wansaho bashekhu weri yali imamu wano ku tauhid Kurani eri asoma wansaho irimu eri wansaho muzata nayo wansaho ali nayo Allah yamutwala ayite Mungu tabirekera mulalamu mu byabadde asoma wuno abyogera nedda makerere wano bali baganya okwazi bali baganya okwebikirira mabega kawo muzata navayo natabuka obukabwe mwambaddomo Allah naishiza kuye ali wansaho Shein Kata ne tafsiri we Qur'ani namba yesi bila munjwe miezi mwenda vunula Qur'an Mungu teyabitunulira ali wansaho ne tafsiri we Seka Mutambala COVID namuitamu ali wansaho Seka Chidi ne tafsiri we ali wansaho Abdul Hakim Sechimpi ali wansaho Seka Karimu ne bitabo ebinji byali aina ali wansaho takalino lina abantu baffe Barik Sharaba ali wansaho ba professor bali wansaho ba president begwanga lino bali wansaho Uganda kafugu ba bantu bameka ba president bameka I know education history Uganda kafugu ba bantu bameka musamu bonanga we bajifu nganono kwali paka tuna remove anambu bonanga we bajifuga ngo jeka aliko alimo bus basketuka bwajumane mama futa yokulie mboko kati abaka fuga enseno egwanga lino Uganda chokeche unyusa abamu ne batazike bwana mu Uganda Idi Amin Dada ali jida obulambo ensi bono bompi tulongose musilamu sala kibinyo okubanga wamazera manzani olindala manzani Chibinyo kumanga Ramanzani oli yajimaze konga amanyimwe ebintu bibiri futali na daku. Omuntu abironga yimu Ramanzani amanyimwe abyo oli anga ho so aba nkunimiza ati daku yabadampiseko. Sita ajudi daku ngambuza edachi ngagala kumbuza chichira mulwa chitya ne muga chitya. Ngendo zuka ngabula edachi kanya. Kusatu nanga neseka jukiranga edaku yange esose okulabika obulungi je nakagula nkoko nambe wandegeya. Eneba mwaka mmonde ne yetorora naga naju teyakoisa kulia naju kubide dachika naga bagenda okwazi naga kamonde kandi mukamwa nebuka wakozo naga naulira hadisi oli awe byadisi bivayo naulira hadisi mwebiri mukamwa to wanda kastaba azina mujoze Mungu bantu futali na dda kolinga byamanyi mu kisibo basira mu mulwane mukore mirimu ja Allah ataina niya ya sista sita tikulwa Allah ichatandika Ena kuzo mukaga. Obubibuli mukeresa. Nja kusiba. Nja kusara. Nja kusadaka. Kastote kambi nja nja nja. Bigena kutwaliriza mpaka. Swalazi kuita munja kusara. Echi nchikorele mubude bwa choto chuwando za yakubiri. Bochiba kusadaka. Chikorele ukati. Bokuba kusiba. Tandi kila wencha. Kati abata andika sitati. Idi inga ya kagwa kurokusa toruwede. Ejoba amazi. Ejobo sitati ya webajimazi. Na wanatani koruwa lero. Anatani kona kuruwe ncho rokune. Soko ogenafune niya zo bidi. Ogenafune rokune mpela zo rokune za suna. Atofune ne sitati. Chitakeza achi. Luakuna, luakutano, luamukaga, sande, mande, luakubili. Ngomaza yeni na kuzo. Nekwe nabiyo gamba bugamit. Manswama Ramadhan. Muntu asibo mwezi kwa Ramadhan. Oruva nyuma na agata kwa justin na kumukaga. Mpela Allah za kuwa. Za mwaka muramba enaku zino bade ntero gamba abantu nti ensi etusasula kitono atenga tukola nnyo Allah tukola chinene ewa Allah tukola chinene atena atuwa ewa Allah tukola chitono nnyo na atuwa chinene ensi okola kitono atene baku okola chinene ne bakuwa kitono ewa Allah okola katono na kuwa chinene si babo sibi na kumukaga Allah na kuwa mwaka Boguba mulimunga muntu yabadde ogukolera muntu
dala muntu kyayinza okusasula ekyo. Mulabe abantu emirimu gye babakozesa ne sente ze babawa. Mulabe emirimu abantu gye babakozesa ne sente ze babawa. Ntera kuleta kyakulabirako kya mukozi wa waka. Ani amusinga okukola? Mumulabe emirimu omukozi gye waka gyakola. Omukozi wa waka ayoze engoye. Omukozi wa waka asimula ennyumba, ayoze emmotoka ya mukamaawe, ayera oluggya, afumba byonna. Mumanyi sente ze bafuna 40,000 omwezi. Kyokka ku ezo sente agenda okujja wano kukola ng'alinayo akaana ke yasooka ozzaala ate ng'alina okuweerera. Ensi etukozesa nnyo n'etuwa katono. Neyogera ku mukozi yaŋŋamba nseeka nsaba ogambe ku mukama wange, ndaba mukwano gwo nnyo naye muŋŋambireko nga tamanyi nti nze nkugambye. Omugamba nnyongeze. Ne mubuuza mmeka? Yaŋŋamba 45,000 zaafuna. Ne mugawe gala akwongeremu mmeka? Naŋŋamba 2 zibeere 7. Omwezi mulamba? Omwezi mulamba? Nga nabosi wa mwana wo ng'agenda ku ssomero nga pocket money asobola zigaana. Dadi nawe zino sente zompadde. Naye omukazi mukulu akeera kooza. Kyokka ekyewunyisa byonna bw'amala obikola aba ayoza emmotoka n'akalabulawo katono, mukama we n'amugamba nti togenda funa musaala ani gw'omanyire. Emmotoka yange laba kyogikoze musiru gwe. Mbogwe kunsirwaleko sogisasula. Myezi 3 kikusasula, salawo kimu okusigalawo oba okutema emyezi 3 40,000 gy'afuna nagyo ogitemye. Ensi etukozesa nnyo tetuwa. Allah tumukolera katono atuwa kinene. Allah akakokola katono ya hadithi muto wange gy'asomye. Fenna tugenda kuyingira ejjana okujjakana abatajagala. Kullukum mwenna satadukhuluna aljannata, ejjana tujja giyingira. Illa man aba, kujjako yanabaganye. Ebya Allah okola katono nakuwa kinene. Rakaata alfajr laka 2 zosala nga subuhi tennatuuka laka just 2 tezitwala dakiika 5 musanvu. Allah bw'abaakuwa empeera zaakuwa khairu mina dunya wa mafiha, zisinga ensi n'ebigirimu. Gwe nensi ogimanyi? Ani ara tamudeko ku nsi eno? Ani ara tamudeko ku nsi nga nnya ng'oli wano? Muli ba wano? Saba Allah batambuzeko ku nsi. Mudeemu amina. Saba Allah batambuzeko ku nsi. Ate waba batwala soke batwalako Makka ne Madina, kuba zensi ezisinga ebifo Makka Madina teriyo bifo mu nsi yonna bisinga bifo ebyo. Makka neki ne Madina. Saba Allah batwaleke Makka ne Madina. Era omuntu ataka agenda Makka omulaba amina aziddamu akoza ati aziddamu asitami. Saba Allah batwaleke Makka ne Madina. Allahumma naye bw'otambulako ensi eno oyongera otegeera ebigambo bya Allah nti Allah agaba kinene. Bw'otambula ku nsi eno n'ensi erimu ebigambo, kale tetugenda wala. Uganda eno yokka, Uganda eno erimu ebintu ng'otukonoga kikino. Gwe wali ogenzeko ekasese, gwe tumanyi mazzi gali eyo ng'oteekamu ejjina erijja n'olisusizaawo. Gumanya biri mu nsi eno? Abasajja bali muno, omusajja omuyanga nakyalirako omugagga, omugagga nga ruumu yeemu weeti master bedroom ye mwasula eyagala kwenkana masidi ye Makere eno gisinga, naye nga mu ruumu mwennyini nnyini omwo master bedroom ye gye yakola yateekamu gym, yateekamu sauna, yateekamu bigundi, yateekamu bino steam bath, yateekamu byonna biri omwo munda. Obulamu bwonna yabuzza omwo wano mu Uganda. Yeekweka omwo ekikomera yakizimba kuli agabwa gaasama gati kyagala kumira agabwa gayina ebyoya binene. Omu mwennyini mu ruumu ye n'aleeteramu obwana obumukolako ng'azuukuse. Busheshe yabujja eyo seka n'abuteeka waazuuka bw'ati akanyiga wano nekanyiga ano seka alinga gwe banyiga. Bomunyiga bwonna nga abeera obwe n'akyukako bw'ati mbuulira bagenda okunyiganyiga bw'oti nga imaani yo kyayina jangwa imaani yo y'amaanyi ge yange newe bange yaswaba ono bagenda okunyiganyiga bw'oti ng'otandika pulizi pulizi ng'oluzungu luvaayo. So mu mbeera bw'ekyo biri muno abantu balina muno ebintu n'otuuka mu makoli naga bino by'olaba n'otuuka n'okola oti atanayita ayita atanayita ayita. Baganda bange ensi eno erimu ebintu naye era aka just 2 wezi kizosaala nga subuhi tennatuuka. Ebyo byonna biri mu nsi biwero. Bw'omanye Canada
Doza gulinga mwezi gumu nechitu nabadeke Dubai yao. Nini nambula nambula ku. Never nai. Uri aburi zi Dubai. Tukenda Dubai. Tukenda Dubai. Tepapa nyumiza babere lwansonga. Bambi urusi webagenda. Abeda wakorela mpaka koma u Uganda. Nebo otambula. Omusajja oyo kabaka we Dubai. Yagambo muntu atazeko Dubai. Omuntu atanajako Dubai. Tatambula koku. Tatambula angako munsi. Ayagala okutambula ko munsi jangu ke Dubai. Chovula abasambi bo mupira ba Ronaldo te bava Dubai, ba Messi Dubai, bisimbe babizimba mazi. Aina ebintu otukawo, natukawo ko rumu dalile imam chewene ne sekachiti. Sekanga dati ali kutwali basatu. Ne natukawo ko. So sajja batulambuza alambuza mu kechiro. Ne yetu hatu okay wantu nga amazi gatuka ekiro ne gabuka mu banga n'obuyimba. Nobuyi nga mazi gabuka mu banga gati nikana niko kuyimba gukka nengo genuka na no muzungu ajja yesimu arikodinga ne tabira banga ne wallahi byo nabi wero era kezo natuna sala subuhi woze sala khairu mina dunya wa mafia zisinga dunya na mazaga gayimba era kabiri zo sala ngatonna sala subuhi zisinga kaline mpavu zo tuluyo tunaulia nensisi era kabiri zo sala nga tonna sala subuhi zisinga white house ne state house era kabiri zo sala nga tonna sala subuhi zisinge mundu zo nazo manyi munsi era kaso era kabiri zo sala nga tonna sala subuhi zisinga obuchalo obuchotola bonno buli kunsi obunyankola bonno buli kunsi nobudika bonno buli kunsi se era kaso ne wallahi umuntu azukuka era kanazireka kadarekera kasare subuhi era kabiri zo sala go buli chewegomba kwangu buli muntu ali wana inabi yegomba munsi muno buli muntu ali waluwe morukaza mweze biroto natwali musilamu e Makka nga na ngamba seka kwano gwa mtaji semulinde nali naye muza 218 na ngamba seka njagale moto kaje bayita GMC nze njagalo soko jivuga e Uganda mpulira njetaka oba ntya era nzikiride kaba jetorora njisabe Allah ne mugamba seka ebyonge wallahi binafu kumusabe kisinga kwezo kulanga GMC ya amanyi ngate yote muri umusilamu nakirira yenga yagala GMC mara bina kuzina abantu abasaba oli abade kaba nga yetoranga ganti Allah nywereza muzamiru tachukanga muzamiru oyo Allah wabayi na wakaza wala neso nyue Allah muzamiru tema muna viyade etulaga muzamiru chino zaada abonya abonya umwa muzamiru ne muzamiru wawori makerele umwana mudire mumuso nyue muzamiru ya fuze chizimu muzamiru mamutu teka abo yosima uba anaone duwa kaba muzamiru era muzamiru wenjo gira lalika atachate gira kodeo kwetu ululanga muzamiru muzamiru ya kuwiro umwala na mga asamu aleko mwuzo nyo mkwate kushekhe ndira angwa asamu aleko mufti mwuzana mufti kandoku mzinda lukubileko mkama wangi kakati njaka labba tegeza umusilamu agenda kuka era wawaya galo labo mtu wako hagala na hata kwa hagalo mwabali lao asamu aleko wana kuvideo wali asamu aleko uluzaba muhita manya tishamsa Salamu alaikum baby. Baby gwagama na manyo gati. Baby anti kati nzikiria kukaba. Baby mbade anti obo mugeze sora. Baby mbade nsaba ngenda kusome dua. Ntuse kukaba. Ngenda kusabe dua Allah kunkumire. Ngoli wa kamgamba mbade nsaba suro olindeko. Oya bako waga. Amanyi wa jamu kolachi. Neoli ya muzamiru ya mutadeyo. Wama nyoba tamanyi. Allah muzamiru ancha ankaranya mukwata nezi message Allah nkumira muzamiru baba siwanga muzamiru agende so abaye ebintu bya Allah fetukola butono nnyo natuwaganene choka bya dunia kati gwera bayeno okusoma busomi sura esure emu nojisome mirundi esatu empera Allah zakoza muntu asomye Qur'an namba qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد نو جو كوفيد اتوالي دا تشيكن ازويري بي قران النبا نو بانغاجي مازيكو نرواكي جانيتو ليما
gamba sallallahu alayhi wa sallam omuntu man qara omuntu asoma ayatul kursi naji soma kumacha lam yamna'uhu min dukhulil jannati wali kimulemesa kuyingira jana okujja ku Allah mulinda kufa amuwe jana. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده فيهما وهو العلي العظيم تتتدى شيء كيم نجتون جنانغو جماز نجاني باقبانا يا مونتو يا جيكابا ايو ياري بدابي كويرا كجانا mutemulaba omuntu abeerawo n'akwagala naye n'akuteekako emisoso muwala ayagala bufumbo omusajja amwagala agala muwasa naye emisoso gyateekawo mutemulaba nti ensi ekalubiriza bebi dadi yangambye osooka ongulira emmotoka ate si mmotoka mmotoka yagambye yamenye emmotoka zaatagala tuleeta paso paso n'agigoba naye ng'aboogera mu famire tebalina wadde chenja chenja mukimanyizi neggaali manyi gakifuba tebalina wadde chenja naye taata we yataddewo n'amateeka tebagala wat paso tebagala paso tebagala bitizi tebagala kindala wona nefaanana mugundi tebagala ipusamu tebagala ne bazigoba siyeta n'obuuza ye taata avuga ki taata atalinye takisi wo watula na maaso oba kameme naye yagamba ki tayagala ayagala motoka ate motoka zayagala ayagala motoka taata yagambye osooka muzimbira musajja atu ate byonna n'abikola edduniya etutawaanya ne Allah bibye okora katono na kuwa gunene okora katono na kuwa gunene Nabi Muhammad ndi mbara biba nabi ngati musali Nabi Muhammad sallallahu nabi mwagale nyo yagamba alwale kokoro dhukirtu indahu falam yusalli alayya oyawuliranga banjogera ko natadamu sallallahu alayhi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yagamba omuntu asala man sallu omuntu asala iraka 10 nezo tatawwan ghayra faridha iraka 12 ngaza sunna siziliya zateka iraka 12 zokka banallahu lahu baytan fil janna Allah muzimbire nyumba mujana iraka 10 nezo sitegezo muslim buli unako asobola kufuna nyumba buli runako ngosadde iraka 12 kizibuki raka 12 ozisaloti nga subuhi tena tuka no sala 2 zuhuri nga tena tuka nga bazi nyao no sala yunya go sala 2 zuhuri wegwa no sala 2 gata kuziri 2 za subuhi wanje muna mukola luganda temuli wakola kubala wanje munana ebiri za sose baada subuhi before subuhi I mean then ne nya before dhuhuri ngo sala 2 then after dhuhuri no sala 2 gata kuzile 2 kalchuleta za mwanda bufu munana asiri ne bakuwa jireke magharibi before ngali obude joba otauka atawo sima migugu linda ko kusala kata magharibi bogwa sala yo 2 gata kuzile 2 10 isha negwa no sala yezu 2 ezira kameka 12 Allah baba akusasula kuwa nyumba mujana negwe nyumba yense ezimbika omuntu amara okusoma nafuna diguri nafuna masters nemugo waya kasajja akasoma kali akayite nyoka kolachi jo wayo manchi akona nti akachano nyamili ngo muri mugo akola wakono nyamili nenga ina diguri ata ina first class omuntu okuzimba nyumba wano mu dunia ayita mu misoso mingi mubamo kogerera mubamo ruso kusiba mubamo amakoti noko omuntu okutandika omulimu afune nyumba lotalo poloti yoka ntero okuwa ekyokulabirako nembuuza bana bawangalira ekyanja oba emuyenga oba ebuziga oba bifo byewe bitebyebeibei mwali muno mwana mfu tusawali mukatanga ana sule muyenga oba munyonyo oba kulambira oba kiwatule wanika ku mukono wambogo kale omuntu asula mwebi ebifo poloti 5 ku 10 mwesene bajitunda 5 ku 10 bajitunde milioni nga 10 ku 10 mwago sitegeza ogulu omuntu okimwa omuntu amala omwaka nga takute milioni 2 nga zize nga zili awo tekuli agamba ngeza kubalaga nti ebya Allah okola katuna kuwa kinene osadde jasira ka 12 akuwa demaka nyumba ate ya Allah sibye bine bya dunia
Kale omwana agenze okuba ekyeye Dubai ngaafuna omwezi emiliyoni emwemu, omwaka aba afuna sente meka? Miliyoni 12. Gwe kimanyi tagula ttaka kyanja oba kiwaatule oba kira, olaba waabonaabona ate ngaeyo emiliyoni tokutteeko nga bwozifuna bwozisevinga. Teri kuweerezako maama wo, teri kuweerezako mwana wo, teri ate ekizibu ne kati fetubale tajjeeko. Kati kolayo omwaka omulala ogwokubiri miliyoni 2 mwezi okimanyi era tagula poloti. Kati kwatayo emyaka emirala ebiri miliyoni 2 munya plus 2 munya miliyoni 48 okimanyi era tagula poloti. Ni wambogo tajigula 5 ku 10. Kati kwata emyaka emirala ena. Allahu akbar. Kwata emyaka emirala ena je myaka 8 aba musente meka? Miliyoni 8 plus 8 aina kanda akala mukalichulete 9 mukaga era abatanaweza poroti buziga myaka 8 yaba yenkana atya kati? Kati ari kudiru yakola jukira bakola yena nakonaga nkoyo muwarabu sidda wa muwarabu nze sibidda musaka kaemvayo mbitadde. Wallahi miaka 8 tonagula poroti chanja, tonagula poroti buziga, tonagula poroti wadogeza ako gula poroti emunyonyo, tonagula poroti abana batuna 10 kwa 5 wane muyenga bajigambe 10 kwa 5 emyaka 8 oina milioni 9 mukaga jukira ezo sente toli yako zonotere kantereke gato inenda gano ne mala kulima utu nti gutontwala nga mala kuzisonda choka omazo zifuna zonna kayate ogenze mudiru ya kuzimba. Jukira okuzimba kusinga okugula eproti joguzao enyumba jono zimbao etandika ko kulabika ko bulungi ya milioni nga 2 sigeza poroti ne nyumba milioni nge byo. Basiram gwera boli mu myaka emeka ngo zimba nyumba buziga? Nsaba Allah ateke baraka mu kusoma kwa mwe mubere ko bulungi mufune sente ngate mutadde mu kutoba. Allahumma ate mamini samini sena amanyi muntu ave maka baka masanyalazi ojaga nokuddamu amina nga gwobadde omulamanzani tubadde tuti nga wetukwata ku kaaba gwengo okwata ki woyita okusula wamu essabo okwata ku ssabo ti okubuuka. Nabbi yagamba nti alhujjaj walmutamiruna wafudullah, oba alhujjaj walumar muntu ave makka aba mugenyi wa Allah wasomeddwa Allah ajanukula. Saba Allah batwaleke makka, saba Allah abayise, saba Allah abawejjana, saba Allah asasira abafu bamwe, saba Allah mwenamuyita ebibuuzo osinge kuyisa oyaddamu amina. So baganda bange byaddala tukozesa obudde Allah bwatuwa, eno ensi tugikolera nnyo naye tuwa katono, edduniya tugikolera nnyo naye tuwa katono, naye ate wa Allah okola katono nakuwa kinene, okola katono nakuwa kinene. Gweraba kuswama buswami kiro kya Lailatul Qadiri munaku ez'ekkumi kiswama buswami eswala gyosaliddemu obanga asalidde emyaka 84 khairu min alfi shahr, emyezi 10 gye myaka emeka? Jasi kirekyo ate kirekyo si byakubala bye batugamba ngaedda Lailatul Qadiri bwebe yita kiba kintu kisala omulundi gumu osabiramu byonna byewagala mbu kisala busazi kiti mbu waliwo yalina omutwe omutono n'asaba omutwe omunene ng'ali muzikiti n'agamba nti ng'ali mu nyumba ewuwe n'agamba nti ayi Allah banvuma akatwe mpa ogutwe Mungu n'amuwa twe nga tasobola yita mu nju mwayita. Ebyo biboozi boozi si bituufu. Laira kiro Alqadiri kyakugera magalibi olutuuka ekiro kiba kitandise byosabiramu era bw'oteeba omugezigezi kyakola ez'ennaku zonna zonna era nze abantu badde nga mbagamba ennaku zonna temuve mu by'okubala oba 2 mu 2 oba 2 mu 4 muve mu 2 mu 1 2 mu 3 2 mu gwe kwata bukwasi zonna oba ojja kiswama. Allah n'akikuwa n'akikuteebesa duwaki gy'osaba n'atakuwa. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha, Allah nasaba malaika bonanga ne Jibrilu kwali. Allah ogamba warruhu fiha aba ategeeza mu nsi muno Allah yatondanga omunene asigala munene, omunene akola asigala munene. Bano abali mufundi ya Quran bobanga balina ebayimene bwa nti bahufazu bonna abasomi ba Quran babaddewo ne seka mukenya nga kwali kitegeeza ki aba munene mweyo department baseka seka muzata yakikoyisanga n'agamba nti wallahi kenze wano bajamaa k
agenze wana abantu bagenda gamba nti abantu babadde bangi ne bamaseeka ne bamuzaata bonna baabaddewo naye ngaali ogwo bamuzaata bonna bonna baseeka mbaba bayingidde mumuzaata bamuzaata bonna nga webali allah atutwalira essajja eryo aliwejjana ya rabbi kakati ebyo na byonna ne allah wabayogera tanazzalul mala era bw'olabanga omuntu allah amusitudde omwebuuzangako n'omufuula mukwano gwo tomuwala na buwalanyi allah yasitula kyovula bamalayika bangi naye jibuliru allah yamwawula kyovula ne mu univesity wano mubeera ne guild president kyovula ne mu ssomero mubeera ne ediboy mubeera ne food organizer buli department allah yasitula kati buli department allah ayina kati fe abantu baffe wano e uganda beezira kuwulira ani osaidi mungu amukoze ki bakusasula majini ajja akivaako akiveeko majini 18 gonna gali muntu omu tajja asaga tajja kibeera maafisi tajja gitula tajja mubaani tajjabe tajja nebakuwe ani agaweereza gwatula naye ku ntebe era mwe temwemalangayo ng'oliwo n'osoma tewemalangayo nyonyonyonyonyonyonyonyo soyina mukwano gwo wemutuula abantu tetubamanyi mitima kujjawo nga wabikula ogoyo owuwo abantu balina emitima emikambwe allahu akbar omuntu asobola okukwata ekiso n'asala bbaawe obulago nga tamwinamu n'abaana n'amugjako omutwe nga tayagala kumanya omuntu asobola okukeera ku makya n'akwata bbaawe musajja mwamulaba mukyala mwamulaba yakeera ku makya bbaawe ng'alaajana woowe ansaze yazuuka ku makya nga yeebase bawalaka yali asula bukunya n'abikula mpolampola kambe yakawagadde ekiro nakwata halifu naje sekalaba obulumi obwo ola sikutteeko naye wulirawo subhanallah obusagwa bwawulira kaduniya kano abantu bakagala naye kafu abantu bagala akaduniya kano ano aya zogera kaduniya kano zikanafuya wama hadhihi lhayatu dunya illa lahun ولعب وان الدار الاخره لهي الحيوان لو كانوا يعلمون الله تبدي مرامبو اسبونو كوجاكو غلا هو ولعب تشغياز مزنيو وان الدار الاخره ابرامو وبدلا ابرامبو انكوميرو لهي الحيوان ببرامو وبدلا لو كانوا يعلمون سينغا بانتو واد باماني تشوفرا بانتو باتي مونتو وانغالا كونسيكونو غارينغا تاغيندا جيفاكو nayogeranga wulira ayogere yenayena tayagala kumanya bayogerera tebula abantu abogeranga batagenda kufa nayogera ebintu ng'aduula kyobula abamu bwemala okufa bano abantu tebeerabira abantu abamu bwamala okufa ng'ensi ezza ebigambo bye byayogeranga tujja bbakwata tujja bbatta ng'ensi ekomyawo ebyo tujja bbakuba tebagala bboogeraku n'omuliro musanze gagenda tujja bbakwata eduniya eno giraba yo teyeerabira ng'ezza katemba g'obaddengamu mwetemulaba abaana abadde bawangala mu masomero ng'alina empisa embi abaana bano ebiseera ebisinga obungi omuntu oba mu univesity oba mu secondary oba omuntu ng'abadde mubi bano banne baasoma nabo baba baagala nnyo okumanya enkomerero ye era ogenda okuwunzika ng'ate be babonaabona abaalinga ababi kyokka be baayitanga ababi abaalinga abalungi abaalinga down to earth ate be bali waggulu eduniya bwetu abamu wabeera omugezi ennyonyo omusomesa bamuwaana ajeregajerega banne mwe muli basiru tombuulira munne ati bye bakola obyewuunya ne bibula ate abaali nga abasirusiru ate be balimbulamu obulungi so njagala mpumbeomba ebigambo byange baganda bange mbakubiriza tukole bye tukola nga tumanye obulamu bumpi abantu baffe bagenda ebintu biggwawo emirembe gigenda eneduniya tuyitamu mpite allah agituleetamu ayina amaana agitujjamu naye ogenza otya obuwangazi bw'omulembe guno mabaina 60 wa 70 nabbi agambye 6-7 abasukkawo batono 6-7 wadde okyasoma naye oli myaka 3 obuzayimeka okuweza egyo nabbi gyagamba bina bintu obizza mu bwongo obusaale n'ogattaga tugenda okulaba etuniya etumenya naye obudde bwe tugiina mu butono kwogwe tunuulira obudde obumala mu byakusoma nassale paka P7 awo wokka watwala emyaka nga 15 aye nga ebibiina tobiddamu
kwa ruwawa asomera university namba primary nga ali hao yetegereza neka tuwale 15 ale 15 nga toli mbya baseka abageza basoma mune ku Arabu nakwata ku Qur'an bantu abato agenda na muziko gena primary nga ine myaka nga 18 lwachi neda tachiwa chikuru anti asoka na abantu bine bya dunia kambi umuze na agenda kwata Qur'an ya myaka echo kati gata kujiri 15 tatuke na barebe bya Qur'an mbabalira bya dunia abantu bibagala emyaka 15 genda mu secondary olevo myaka ena gata kujiri 15 19 siwe chiri olimbya kusoma tonna yengeza sente okera kumacha bakuwerera bwereza kunonya tuition bura mu bukaruba eje myaka 19 kati genda mujiri emyaka 2 eja 11 muna bali makerere wano mwajitukamu gata kujiri eje myaka 2 mogu kale tubalenti P7 yo wajimaro ine myaka 14 tusaleko ogumu eje myaka 10 yago tonna yengira university kati university chisinza course jogenda kona mwezo kuboli wa mateka myaka 4 mwezo kuboli mkwanu gwanga msomesa myaka 3 Luganda emyaka 3 najyo no jiwunzi ke education bomara wunzi ke myaka 3 eja education si myaka 3 seka seko limu oli royal maji Allahu akbar Mungu akutere mubaraka economics emyaka 3 kena 3 kata je myaka 3 bojikata kujiri abiri kujiri abiri je myaka 2 mwejo mwe 3 anakole myaka ina wono abe myaka ina we mulina mu oli wachi kuba plani kale emyaka 5 kuba plani zimbe taina ko plani yagena kuba plani za abantu myaka ejo kati wogada kujiri abiri abiri mwejo chokajukira wona wono okola abasajja bano bakambwe offices zenja uro biri mwani akumanyi kati wobango ogenda kubongo bukweyimirira oloka kwanu kange nasoma nako nalaba abantu abagezi omulenzi oli yali mugezi yatu twatule bibuzo bya P7 Piero E akasomera mu twa somera tekali kalunji na afuna buna ne bagamba ya kopi ne bagamba omwana oyo esimu bagenda kusaza mu bibuzo tekisoboka kuba either omwana musomesa ya mukoledde oba ne bamukwate ne bamuzayo ku yunebu kopi eri kugundi naddamu n'abituula senga waliyo obusatu oba obubiri bwe yalifunye yakola biri okusinga na buli omumeka nga afuna plus zi plus di one plus di one nga febi obala bubasi esa si obalira yo credit obo kozoti abamba gata waya gobala okibe waru omuntu asomanga ya tagala bya waru wali wonwa nembongo obeta funanga yo chiru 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 bongo buroza ku first class ya muganda wange bala pa makerere obantia obantia kasambu butu kama makerere obantia obantia chobola abantu ope makerere wanonga rwade nendali nengo mayiko zipa nga bamuyita kabaka okopa ulisa akora mukano akora akora mukano eh ajondo ava musomero nga rwade nendali sekanga buli sawa akora mukano bomuntu naye fula bize nga ina kwakola atya twabira banga naffe twabikola ko nga mtu ula mu chemistry mugenda kutabula practical nga muno ononya mugezi byali wa mbyo yiwamu bwayiwa mu pigonya na oyo ogendo akala yo chikusi kusi ya ina te kale la bikako nuka ati bijja bijjo wede chali wa mu change wa kumba yo bada inabo yetegereza zikundi zino maziko mawakomya gwenga to yiwamu mudindi mudidi afuna kuni ko fura chikusi kusi no kango ina nonya atadeo karachi nawo jinyegeo ne wallahi tatu bidi yako to yatu bonya bonya saka ngaba kube miko ya chemistry na he mbaraga bulambu ansi buno no malize myaka 2 mu 5 osoma kana to ino nonya emirimu arajukira bina bya Uganda digulie mukate cha mara ogenda okulaba anonya masters no musajja wangalia mukusoma engato negolo vege friction ayambala upalete bufana na koti kapanga kapale kapale no musala bibanja
nomura banga atambula enkube tutali enkube mutwala kakoti kaoneka wenju kamune mavega kati aweta agenda ku university anonya bulamu byonebyo geno byunzi kangoli myaka ago juka nabbi agambye mabaina siton wa sabuun kaga ansamfu kateje myaka atoi nokora jukine myaka josoko kora tosoka kumalayo funa mirimu jimalayo ofunya yakalimu koka milioni mitwaro nkaga mitwaro chinana emilioni mune chitundwa uwobo okora wana Uganda era wana nze nino kukiriza nga maliriza obulamu bwaffe wana Uganda sifwe tubutambuza Allah kubo gata gata expenses ezizo seka ne sente zofuna tebigata nze nkola ku TV nebo gata gata sente zofuna ngemi sana ne sente zokora zo spendinga tevigata chakula vila koso kubango fune milioni emu osura mnyumba ya mitwala atana wokorera wetaga kulinya pichi buli lunako chizibu picho kuja jemu wanga lila kawempe ne walala okubanga te kuleti na nkumi zikatano nokuda yota nogusimu twalo chokosura mnyumba ya mitwala bino njaga mubigate mulabe dunia ngeri je tutawanya gata ate mune eche unyisa ate abazifunyenga olaba nokusoma siku unji era che njagala okuunzika nacho mubyo nabye mubanga mukora saba Allah chikuteremo mukisa mubyo nabye obokora gwe kuba kusoma bwe batalenti waro mulenzi wanga bade musambi wa mpira nina timu yo mpira elimu abasambi bajita friends of Sheimafo elimu abasambi banja uru bajima mchewine bonna mwebali naye mtero okuba munyu mu mchewine musambi atagumanya ana sekaji saka rojimanyi timu eyo sekaji manyi agumanyi no nnyo defender tatemye wowe de sekaji timu hali ya singa kuwagira kati timu eyo chenja kalamu ndi mulimu abana mikwano janga bavuka mikwano je chemaina kumukutu kono kwe bali kuba mbera nnyo nabo Allah basumurudde nga isiza kumupira miaka abiri abiri ne bamusaininga emitwaro 10 warugo bakasaininga emitwaro 10 nejo ziba sente ngameka eja dola nino omulala yeba amugura e bilioni 3 fakti na mtu teko ne maka e bilioni yesu na yene university tajimaranga kati bino Allah kutera mu mukisa Allah na ateka baraka wan ngobadde watale tina kusumuja no baraka esine bwegama mu mpira togumanyi ngai Allah agambye ojagusamu bakanya uza magawi atukubya magwaya magwaya cha tukola nenga magwaya Allah gwa yagala magwaya bakubiza gulogoro ne yeta bano okweteba mugi nokola line up efuruma magwaya ya sose muchi gokela magwaya tasobora Allah wata do mukisa Allah na kutero mukisa mukosi jokora bafuna zi first class ngo ina second bwetaba apa ngo ina second rowa nenga esante zofuna owa apa gomu kozesa nowa first class gomu kozesa bino Allah teka mumukisa buli chonna choli musaba Allah chiwa mumukisa okuba kogera Allah iwe mumukisa Allah na kutero mukisa ngo badde mwogezi waro mwala asumira no mukwano gwange mukwano gwange in fact mukyala wa mukwano gwange naye omwaro oli akoli asoma wano walimbya mass communication enyonyi yajifudde kagali yagenze ka America week emu aina byagenda okupresentinga just 1 week ata gumanya abantu abalaja nofuna visa naye tayagala yekomawo ne oyo yakagenda ogoba gwa kumeka mabuga kawo yabadde ko taki bawe nabadde ko na yemaka mukwano gwange bamwita usa mukwano gwange na ye mchalo enyonyi mwini mwini watuka nagana eno sija genda wana enkoye nyonyi ne wallahi kwenye iba kuteka mnyonyi mfungo genda Sudan toji linyo alasa Sudani wabu wala bono wabu dinka wafana nani wakasi kwa yoto genda yo omutu wabira nunga mfamira yon nate baina yali ageze bweru gubari baina yali ageze bweru ya kuma kubode Sudani ne wamu zate mubasi ne ye kawala kusuma wano kato teka ba kunyonyi kati Allah kuteka ba omani Allah mwaisiza kogera waruwa mwenzi mkwanu kwa nge mwurala muto miaka abiri mama wego enjoge deko ajati chivowa
omwana tava ku nnyonyi nebyo abageza okola obimanyi fact ngenda naye muhijjeni. Aba agenze nga ayinayo bino bigundi bya debate. Genze South Africa, genze America, genze Indonesia, again. Just genda. Bayinza oba wagunje bagenda okwogerakawo n'anoonyanoonya naye edde kikanga 13. Kozi buli muntu omwedda kikanga 7 bakolinyira ennyonyi. Navaako wano ne ŋŋendako akafo bakayita Rustenburg. Nali ne seka kiti ne seka nkata la musaasire ne imamu kyeyuna. Naye nga gye tugenda buli muntu yayogera eddakiika nga 7 nga batujje wano paka Rustenburg akoogera eddakiika 7 Seka nkata naga baganda bange munyongere 3 zibeere 10 naye ng'ovudde wano paka Rustenburg. Allah wa naye ng'omanyi kyebakwagaza kyebakwagaza nabo bakisobola naye Allah kuteera mukisa wano. Allah nageza kuteera omukisa wonna wagula mutabula omukyala ng'asobola okufumbirwa naye ng'olaba talabika bulungi naye nga Allah atadde omukisa mubu mu ndabika ye mwe mugamba nti mubi mujje mukole research abawala abalungi ennyo mukole research abawala abalungi ennyo batera kufumbirwa basajja nga si bagagga abawala abatunuwanga ebyafaayo bafuna abasajja abalungi ate nga bagagga nomula nga moroka jafuutukamu n'omunaga la ilaha illallah muhammadu rasul naye nga kola baki mwita kasire kwini kakola kati bakola bakendako bwenzi ali awo buli muntu adduka buki basiraamu Allah kuteeramu mukisa ndaloleeta ekyokulabirako sisita wange yangamba lekerawo kireeta naye ye wange sisita wange ne bwanakira batajja nyiga kwomwe muli waki kasisita kankamala okusoma senior 6 bakaita kafatuma bwe kamala okusoma vidi yakumwakala bako namwogerako nangamba na Shafiki lwaki tondeka ne sista wange numwogerako bwe yamala senior 6 ngaye manya abaana nga mazo soma bali muvaaka bamanya okwekubira obusimu mu group tugenda tujemu ku kyennyanja twekulisa ebibuuzo ne bagenda okulya kasente bali bangi sista wange oli muzina oguliguliwa guno omunene gwe mulesi omuzina ogwo mugule gufaanana bwafaanana mu feesi akakayako oli omuwala olioli bwafaanana kati gwe kwata akakayako kateekemu amaaso oba omuzina guteekemu bwafaanana baba bali mukulya sente bali awo balya kyennyanja ng'ebbalibbali waliwo omuzungu kati omuzungu nga wabeetegereza nga omanyi abaana balina mukkotiza okwetega bwevuga naye omuzungu onaabalaka kuba buli muntu yeegombako omuzungu saba Allah bawe omuzungu wa imaani kati muddamu amina tebaga abazungu babaliise emmese muziwulire kakati bategereza bati kati ye sisita wange yakivaamu kuba obwana bwe yali nabo bwali butukula mumanyi bwana mumaze senior 6 bweba bagenda olya buli omu ajjayo kagoye kekeeko kale ngaomuzungu alemeddeko sisita wange n'abagamba naye mukimanyi omuzungu yalabika alina gwe yeegombye mumwe ye yakyejjamu muzungu yalabika alina kyeyeegombye mumwe baba bonna bamaliriza balinganga 8:12 bwe batu batudde baba situka batambula omuzungu najja ng'abagoberera sisi nawaga mukimanyi wuyo ajja alaka naayina gwe yeegombye mumwe ye nga yejjamu omuzungu n'atandika hey excuse me yo yasonga muwange sisita bali bonna nga laababi tokanga beeru wange gwe yasongamu ne wange nesewoffe tuli bagezigezi nganze kyavaga sorry what can I help you kuyambe muki how can I help you kuyambe ntya Allahu akbar sista nebimusobera namugamba onamugamba you know olabika bulungi goyina kale enfirike ya ddala kwambuuza nkuyambe muki nemugana ngeza okutula bwe nti nga goyina kale ki eya ddala enfirika gwe yali anoonya namugira nateekawo embeera essimu teziyisiŋŋanyize tamuwooye yali musajja nga ate ayina ne imaani musiraamu tamuwooye taguze mukonokono eyo yonna tamazeeyo ngeri kinyanyiza okuyamba mutalansi omuyamba ateesa oteekawo embeera kasisa yabuuza nkuyambe muki naba njagala kuyamba mu takyusiza famire wawo amuzaddemu abaana
waita mbageza kubalaga mukisa ti Allah waguteeka mu mwinzo mulaba omuntu nga atalabika bulungi nenga Allah yegwa yagala okusitula bwe yamaliriza bwati amazo muteeka kembeera amuwasiza muzaddemu abaana abo waita akaseera Allah namujjurura nenga sister bungereza amufudde waka ataddewo embeera amuzalidde abaana mukono tuguzeguze kubana njagala neteeke mukubuli sister wange siwo mukono tuguzeguze yonna tutaddewo embeera yonna tutaddeyo embeera tunafuyizaayo amaliza byonna byonna bikola ebyo Allah ajurudde omusajja obutuuza abufunye ne tulooza obulamu bugenze biwedde byenjogera ntya Allah byenjogera kuba waali wendi n'ababuzaala weebali amaliriza bwati abaaweddemu essuubi Allah n'aleeta omusajja mu Germany yali namusangana Bungereza mu Germany mujamani najja mu supermarket yawo tabugumye bugumye awo talabye sister wange alaba omufirika anirira okufa obufi tabugumye jukira oli akoze eki kumbe Allah atutto oli omungereza atuletere kumuki kumu Germany muzipayani bayani ki ezo zipayani omuli ezikuba omupiira omuli ba gundi wange yava Robin bonna bonna abo amufunye kati obuzibu bwe twafuna ambuuza nanga seeka problemu gye nfunye nfunye omusajja omulala wallahi embeera ebadde etandise okukaluba musajja mbadde manyidde obulamu omanyi omulamu muntu nga amanyidde obulamu obumalayo VVIP amanyidde obulamu business class Allah muzzaako wansi bikalubamu kati omuwala sister agenda okulaba ebintu bika Allah aleese omujamani nangamba naye problemu gye nfunye omusajja ye yantegedde naye kye neeraliikirira bwana amanya nti nazaalako tetutandisa atawo maduwa ayi Allah ayi Allah tetwaga buli omu aleeta amagezi oba abaana tubakweke oba tukole bwe tuti mugambe baana bagundi yafa naye si bange ne mugamba mubuulire amazima nti oyina abaana batuuka tukaboogera boogera omuzungu oluzungu lwayogera amumpa ku simu naye nga wankwanguwa kusiibula hai mukoa yes mukoa tujja kwogera mukoa salamu aleikum Allah wakume omujjako mugambe salamu aleikum ng'omugira bugizi jja kulaba bagenda okuwa ku senta ng'omuwa ku budde obuwola obuweraweerako naye bwe tumaliriza omuwala n'amubuulira amazima sister n'amugamba njagala kubuulirayo ekintu naye simanyi oba onongumiikiriza n'amugamba nina abaana ate babiri omuzungu yamugamba i5 obulijjo nnoonya muntu abaana abato batawaanya bana batazaalangako nze njagala muntu nga yazaalako era nkubuulira katonda nnyanukudde bulijjo kye njagala wallahi nga noonya olaba omukisa muzungu byenjogera ntya mungu muzungu mungereza avuddewo aleese mu Germany waita akaseera amuzaddemu naye abaana babiri abo si bana gomanyi okyusa ku baana ngaye tokyusa lwa bwenzi Allah oli amututte kuleeta mulala oli afudde bamuziise Allah n'aleeta omulala ate mu Germany kada ate omu Germany esente zaalina ng'omuzungu takolangako munaku ng'omuzungu mugagga omu Germany mugagga era buli kimu basi abavubuka bato bafa abamu abatute baani bamuzeeyi abamu abatutekeeyo baani bona abatute tutekeeyo byonna bigenda okugwa omusajja n'alutadda olutadda mukimanyi okulutadda n'ava mu busiraamu omu Germany famire ne bamugambe waffe okusigaza omuzungu wo n'okusigala ewaffe ffe maali obusiraamu businga emaali mute n'ayagala okuga salawo kimu wallahi mungu n'agiraagira bw'ati n'agenda omuzungu nitumuta omu Germany ne sente nyingi Allah yakoze ekyamagero mwaka guwedde yakyusiza muzungu woku ayagala okukakasa bino wetudda wali nga mukubirawo ka vidiyo omugambe mbozi agikuwenga bweri oli yafumbirwa nze muko kati gwe mpakanya mukisa wallahi Allah bwasa nze bino ebintu byomukisa mbikkiriza era emulabanga mbuzeebuzeemu olumu mba wa muko kati mumbeera bwetyo Allah bwasalawo bino bya mukisa okusoma mukisa talenti zemulina mukisa talent ngeri halali si talent za haramu talent nga ya halali mukisa Allah akuteeramu omukisa bwe tumulabangayo omuntu nga mu byokusoma si mugezi
naye nga yatandise kwogera yogera ati luzunguzungu n'ebirala nga Allah asumulula. Kati mu nsi muno twetaaga ki? Baraka. Baraka. Allah waayiye baraka. Allah n'ateeka baraka mu kusomako. Ensi temubalabangayo nga musajja musawo yamala okusoma naye nga tava ku nnyonyi, agenze Germany musawo wa bwongo, ate bamuyise America, ate bamuyise ng'abeera bwatyo, ate nga buli wagenda avaayo na mitwalo na mitwalo. Allah asobola okuyisiza omukisa gwo mu mupiira n'obeera ng'ozunga buzunzi sente ttiimu enooba bakayagana enemwagana enemwagala naye nga tolina kyanjawulo kyolaba kyakola ki. Abalala abeera awo nga luganda lwe n'atambula abanabeera mukisa. Wali omusajja omu mbaddeko naye ne Sekausaamu ono, oyo muvubuka muto ali myaka taweza myaka ana, nsanzeeko naye awe bwayise, alina muno obuzimbe mu Kampala nga alina emyaka nga asatu ekinene, naye mu Kampala alinamu ebizimbe ebiwera ng'ekkumi. Muto si wa kamera, naye baŋŋamba waazimba ekizimbe kyatunda naawe n'ozimba, gwe ky'osobola okizimbira emiliyoni bisatu osobola okizimbira emiliyoni bitaano ye n'azimbisa bisatu mwena ne mutunda kawumbi, ekye tekisulawo. Gwe ataddemu ennyingi ekyo ne kisulawo nga te yalina okuyamba okuleetera. Kati mukisa, Allah wakuteera omukisa ewantu buli kimu kitambula nga bw'oyagala. Mu bye muba musaba Allah, mu bye muba mukola, musabe Allah omukisa. Allah musabe kibayita baraka. Kibayita ki? Albaraka. Musabe baraka, Allah abawemu obulungi. Nsaba Abdul Malik ono ajja abawe ku salaamu, muganda wange Sheikh Abdul Malik. Abaana bamukazizaako imaamu kyo n'omuto. Ekika zange zibulayo. Baŋŋambye ebibuuzo, naye mbadde nsaba ebibuuzo ebyo mubitereke mujja ayita imaamu kyeyo n'abiddemu. Ebibuuzo nze omuntu sibyagala ebibuuzo kuba muntu lwaki sibyagala omuntu abuuza ekintu nga yakibuuzaako ng'agezesa n'asigala nga abalesi bakayagana, ate abalala abuuza bitaliiyo. Oli yasomesa ku Radio Bilali ng'asomesa ku mannyo, n'asomesa amannyo, n'asomesa amannyo, n'asomesa amannyo, ne bata amasimu abaaye musajja muwulidde omusawo ayogedde ku mannyo. Era katutadde amasimu buli muntu ayagala obuuza abuuze ku mannyo. Oyinaga alo dokita, weebale kuweereza, osomesezza amannyo naye ndabanga tolina kyondekeddeyo kubuuza. Naye mbadde mbuuza kibuuzo kitono nnyo, lwaki abantu abamu basinikasinika nnyo ki? Kati abantu baba bambuuza bintu bikola ki bikyankalanya.